Abatuwere nnyo mukisa buli muntu akolerera emirembe aliyitibwa mulesi wa mirembe. Mwesimye mwe abawa bannammwe emirembe nammwe muligirirwa emirembe. Mwesimye mwe abafa ku bannammwe nammwe mulifiibwako. Mwesimye mwe abatulukuka okwagala muligirirwa okwagala. Tuli ku lubogola Simba emyaka 25 ejayo jejesemanda. Kulebera siku gwa kibogera ku lwazi kyesi gw'omugumu njala ye mulese ate nanyini mutwe n'abagala mulitekeko. Mwebale nnyo mwebalire ddala kawungeza akaleero lugolobi Ronald Kirimega omwana ayolekedde okumega banne nga mwana muzzukulu wa Kyaddondo wa Nvuma. Kabuweereza kakatundu kano omutaka Mbuga eramula omukulu w'ekika ky'Envuma. Atunkane mwana mulenzi Matovu David Lyambeziba mwana ye muzzukulu wa Nsamba. Ate ne balyoka batunka ne Senoga Richard Sedume ya kyalo mwana muzira Fumbe. Ebika bino byonna bigundiivu Envuma engabi enga ne Fumbe. Genda ku lubogola Simba ku Simba ku lutimbe www.radiosimba.ug ogenda kubanga osobola okuwanula Engule nga bwe kutusibwako mwaka ogw'essimu emyaka 25. Basebo ne banyabo tutuno. Abaana balenzi bwe batyo batandika okwo buli omu akubuuzaako katono nnyo mu bigambo bitono nnyo. Bana bali wansi wa miaka 3 bonna abamu bazaliddwa na Simba wano jo juzi 1998 bali batonya mu nseno ata abalala bo bakerakerako mu okuva mwaka gwa 1993 bali lwe batonya mu nseno mutandalo yatuzibwa kunna mulondo bonna balina kimu kibafaananya bazaliddwa ku mulembe omutebi mu mulembe omutebi ate mwe mulino mulembe gwa Simba tunulide kakati yabuza ku bantu muwage Bawuliriza ba Radio Simba mwena amanya Lugolobi Ronald muzzukulu wa Kyaddondo omuzira Nvuma ntwala omukisa guno okubeera nga neeyanza mwena ababedde nga bankolera ku nsonga ya transport mwebale nnyo mwebalire ddala mu studio za Lubogola Simba natuuse dda ojja komaawo webaza omuntu omwakadde wano kakatekera singa okubaako omuwendo bwe tukuwa omuzindaalo ye mwana mulenzi Lugolobi Ronald muzzukulu wa Nvuma akabiro kati Nvuma ne tulyoka tujjewo omwana mulenzi Mwana mlenzi Matovu David. David. Soko deko wali Lugolobi. Enseno wajingira mwaka chetu womera bweti. Mwaka jeje gwali gwalukumulenda chenda munana. Chenda munana. Gwoyingira dala mu mwaka gwa Simba. Basi one banyabo ono mwana wa Simba yenyini. Na tugende wa Matovu. Matovu David. Kwa ekigege na kaseke. Wabula neyanza nnyo mama wange wamu ne Madam Shabula basobode okunyambako. Kusobola okujja okwetaba mu Engule eya leero. Era mbakubiriza mwena nti Engule ekyamazima ekituufu egenda kujja Bulemeezi na Kaseke. Otyo. Obuwagizi bwa mu. Ensi Uganda, ettaka lya Buganda, olitonyamu mu mwaka ki? 2005. 2005. Jojuzi wano, ono omwana naye mwana wa Simba. Aya Matovu. Nalyo katugenda ku mwana mulenzi wali? Is, ya. Sembera kose. Top 5. Senoga Richard Salongo nume ya kyalo neba zabo naba nyambye Elia Salongo sikire busikizi oba daladalo lirina elinyero tebasikira sikire kama ya gemula ebweza buba bwa mukasa neba embuga yachi wa mirembe mwebale nnyo mwebalire ddala emunkoledde nabo bonaba nyambyeko mwebale nnyo mwebalire ddala kale enseno noberanga wajitonya mu mwaka ki Sebe nseno na jito nyamu mwaka kwa bili eno unakuro kusatwe sawa kumina bili ezo kumacha. Bili ena, wasaro ngunga bubabu wakukera mwana kukoja. Ono mwana yale sempa puroja tunulamu papulaze, obezi mukirizo ufuka saro ngo. Buli omu, awaniri de enduku saba, sebe nebanyabo, enduku sazabwe, ya Lugolobi, ye Mubanda Abdul, omwana wenvuma, enduku sajije munjovu, abe njovu mubere, wonga muwa gire Nvuma. Ate Matovu, owengabi endukusa era ye ajije mukika achangabi naye za ekikaye kasozi John miaka 11 songa mwana mulenzi owefumbe Senoga Richard endukusa ajije mukasimba bazukuru bakabazi nga yenansera enjo endukusa ya miaka muna bwatyo nagenda kubanga asoka munsike ye wafumbe Senoga Richard ndume ya kyalo yitaddeke lya Salongo Senoga Richard omufumbe bagendo kwesengeja bwe batyo era yesalongo aya omuzindalo guleketo natandika gukwata mugenda kwesengeja owo kubiri wanvuma Lugolobi Ronald Kirimega
Nachagwe yagenda okubanga addirira amasaza gali Chagwe Nakaseke Nakaseke tuba tuli mbulemezi atera ne Chagwe bwezi tube Chagwe alimu emirundi ebiri atere ne bulemezi no mugabi Matovu David lyambe ziba owe omunabulemezi ani achuse chifo muzukulu wa Chadondo yadda makati bwe batyo ne bali okabesenge jenga galubiji tuberenga atutandika ekintu kino tulooza tunaba lwisayo baba maloko esengeja bwe tutyo tubatwala buterevu nyo mu chetuita okujuliza omutonzi ngabajayo echawandikwa kuno mulembe butebi ewono munkule ya lubokola Simba omuntu utawangula kuluwe wabula mubamu no mukono kwa mukama Katonda kakati muli mukontanyi anokula ye chawandikibwa jesi kama ko tichechi muwamanyi no buvumu chawandikibwa cho mukontanyi ekyawandiikibwa ky'omukontanyi agenda okusooka okusimbuliza mu ntakamiza agenda kubeera mwana mulenzi era nga akalubwe kalambise agenda kubeera omwana omulenzi Salongo Senoga kyawandiikibwa ky'enkozeseza Kigamba nti omukama yagamba awali bababiri oba basatu aliba masekati gaabwe nange ndowooza ali masekati gange n'endukusa yange kivuddewa ekyo kyoyogedde okigyewa bwetugamba nti tusimbuliza ate mwegendereze bwe tuba tusimbuliza ebigambo bya Katonda tubireeta bukolokolo nga bwe byayogerwa togattako kikyo mukitegeera gwe mbeerayo togigattako kale nti omanyiwo kijja ekyo oba tomanyiiwo wakikwata bukusu wabela togize tujja kuba tukukaza akaza otune tugende omwana mulenzi okubasaba ekyawandiikibwa basema ne banyabo tusubira abaana bana abajja wano buli omwanyi n'enzikiriza mwagobera era munzikiriza mwogobera mubere munsi ensi ya fene gamba for God and my country kulwa Katonda n'ensi yange tusubira nti abantu bonna batya Katonda era bakulembeza Katonda wabula engeri gye bakulembeza amakubo mwe bayita n'eddiini ez'enjawulo mwe bayita zezaawuka kakati buli omuntu tukusubira okusimbuliza okusinzira ku byawandiikibwa eddiini yo byegoberera otyo wewaawo muzzukulu wa Kyaddondo Lugolobiro Nadi n'endukusa yange Mubanda Abdu tugenda kuba tusimbuliza mu Isaiah nkaaga egamba nti goloko kayaka kubanga omusana gwo gutuuse n'ekitiibwa kya Mukama Katonda kikuviiriddeyo bwe kiri situbiddako ebigambo bya Katonda ne tulyoka tutuuka ku mwana mulenzi wewaawo Matovu David ekyawandiikibwa kyange kivudde Matayo musanvu esule y'omusanvu kigamba nti musabe muliweebwa munoonye muliraba era mukonkone muligulirwawo wewaawo basiba ne banyabo mwebale nnyo abaana kirabika nti nno Katonda bamukulembeza era tebakoma bukome mukulembeza wabula ne bye yayogera bettanira okubizuula ne tugenda buterevu nnyo ku ssebato balamya Tobalamia kana kadde abatuka batambulire mu nga abaganda mu ngule ya lwogere Simba mukatundu kano sibatobalamia abalamia okulamia kutuzako kukuletebwa ndukusa oluvanyuma lwa Katundu kano wesunge nawo abaana ababo tudde na babo webuze basobola bulungi nnyo okutulaga entumbo okulaga obuvono buddo mu kika kyabwe ekikyogwe kitaabo banyabwe gwali nabo webuze abange mwangu okutikka obudde bugenda ennyonyi situla kiro neda ebyakizito mbireke yi mugerwa empala n'ogirese ne mu bino tebiri ku mutindo gwe twagala tokatta Simba gye twogerako emyaka 25 abato betegese omuntu oyogera erinnya lyo nti ndundu kusa ya gundi notandika okulamya otyo erinnya ze nansera enjo ndindu kusa ya Senoga boy Lishadi erinnya lyange nze nansera enjo envira kumutala kasara esaza Kyaggwe ndi muwala wa sana Vincent atudde Masaka ndi muwala ndi muzukulu wa Kabazi agalamidde Masaka ndi muzukulu wa Kiyemba agalamidde Masaka ngera ndi mukyala muganda ddala neddira kasimba akabirongo kuludda lwa mama nzara yememe Irene muzukulu wa Kaketo
yadira mutima akabiro maolo kale tujja komawo abamuba mulamya abato olufunda bwakadde tukoma kutata ewa mama bobo mugedde koma ku mama nzala no mugera ne chikachi sto yongerayo olufunda bwakadde mwekanye ye mwana muwaloyo endukusa myaka 10 ne myaka meka munana emyaka munana basebo ne banyabo otyo ne tujja kwa addako erinye eliange nze mubanda abudu nindukusa ya lugolo bilo narudi amanya gange nze mubanda abudu mva munju ya sekandi abudulu akimu ndi muzukulu wa kakembo asumani agalamide ku mtala namanganga muchagwe ndi muzukulu wa swalihi mukalo agalamide erwampanga mu bugisu ndi muzukulu wa rajabu sematiko agalamide mbale mu bugisu mva mu lunyiriri lwa kalyagonja mva mu mutuba gwa kikomeko eruvu mva mu sigalia bya semambo ebuliji mva mu kasoli akamukalo ekambugu ndi musajja muganda neddiranjovu akabiyo mvubu omubala gwaffe guvuga nti simbi amasanga nakatajja bate emugamba tungula kemu biri ku kitoke satu kulwai ya saba sajja kabaka awangale watuliao basebone banyabo mwana myaka 10 inagumu myaka 10 inagumu netutuka ku mwana muto Elinya Kasozi John eranga ndi kusaya matofu David Elinya era Kasozi John eranga mva mu nyumba yo mwami Kasozi Vincent atudde kawanda mu kyaddondo ne muzukulu wa bazi yo kasamba agalamide chanika mu bulemezi era ndi mva mu lunyiriri lwa sebyala agalamide mu kibanyi ndi musiga ndi mutuba gwa mva mutuba gwa mbide nasikatiramu bwasikatiramu awo tuba tugenda bugenzi omuntu jwabera akozesa amaaso ne galubindi zaako okwetegereza omwana asonze okusimba ensonga eno bwotunulira ebyawandiikibwa ebitukuvu Bayibuli etulaga ebika 12 ebyabaana ba Isirayiri kakati abaana ba Isirayiri kuva ku muto kutuuka ku mukulu baba yigirizanga ebikwata ku bika byabwe engeri gye bitambulamu wana abantu lya janagamba nti abo yogere kikobo yogere kibi naye nedda kivira daleyo kakati ekimu kubiza